The King himself on BTM TV Lovely Live. Kaye Wisdom. Ogamba otya? Mutabani w'omulalo. Mutabani w'omulalo. Ko kya serikale leero ekyasere ekyokunywa takiveeko. No gwe twanywa. Anti kakati waliwo bakubana abanyankole nayo bola ababeera muno ne banywa ne chayo mukalu ne babeera chovola kakati batumenya. Njagala ofuna omusajja omunyankole yakulira ku matanga tegali mu mazzi. Ojja kola reasoning capacity. Ne muyitidde okwa abanyankole muyitidde mu Kampala. Ate mweyagaliza mwekazi entalo ze tuwulira mu NRM. Tetusobola kugenda Luweero. Olaba ne Luweero gye twalwanira olutalo. Twagenda ne tujjayo obuwango bw'Abaganda ne tugenda Mubende ne tugenda Mbala ne tukola museum tetwagikola Luweero because we don't want to go there. You stand for peace. Kashibaga yasoose okunyambaza t-shirt ya yellow. Kayi tobeera ofunira wa? Ni katona wa ina sente omusajja omulaba kankubule nagamba nze mpagira omuntu bw'aba ayina ideology etegerekeka nabagamba Bobi Wine yatambula nga agenda eri ng'akola statement ze naye nga tuwulidde omuntu asobola omuddamu. For example Charlie yagenda n'atukuba tteeke nenga ey'ebikajjo mu Basoga yagamba baakola etteeka ow'ebikajjo tosobola bikkiriza kugenda bitunda Kenya kituufu kwegamba ng'olima naye tuli tuli mu free market nsobola okutwala kati nze natwalako amakaya bwe Kongo tosobola kuŋŋamba nti ebyennyanja byo biguze bannayuganda kifuba no bitwala wali market kakati n'agenda atukuba tteeka endala baakola etteeka nga nze bwe mmala okulima nnoonya abantu nga bataano be balina layisinsi okutunda ebikajjo mu zi kampuni. Can you imagine? Omusajja n'agaawe nfuuka president ezo endagano ngenda zijjawo ne tubula omuntu mwenaalemu accounting statement. So tugambe Ashiba Kato yavuddeyo accounting nga kacali yako kageze oba kaalya kalo oba kaalya ki kati kagenze ne kakola zi t-shirt nze yamperezaako ebintu nenga Kato biki bino ogenda kukola ki nabinnyonnyola. Let me tell you bw'olaba Kato nga talina budget mwana nze waliwo abantu abali mu NRM kati nga basobola n'okukabya oyo omwana talina budget tebamuteeka ku simanyi campaigning bitya akutte sente ze n'akola because we needed this singa nyambala t-shirt eno nga kuliko no message waliwo abantu abapiikinga byannyonnyodde bullet simanyi bitya waliwo munnayuganda ajja ssoma ekiri ku t-shirt ategeere message gy'okola ki gy'ogamba naye tebeereza bukya babinnyonnyola babinnyonnyodde. Is your security you putting on such a yellow t-shirt mu kibuga Kampala wakati? Nze we baba banoonya aba movement banoonya bano nze kakati nze Kaye Wisdom olaba juzi okwekalakasa bagamba Wisdom mulalo twali tuva eri ku Lubaga nga tuuse ku Butikkiro gayi naati yali andeeta nanga Wisdom kansela nga anzijjamu nze nzikirire wange ababooda basatu be banvuga babiri nga bakulembedde Wisdom nedda kyatugenda mutano omulalo nga tebasaaga like that era ne bantuusa nenze gye mpitaga mutabani w'omulalo waayi nze wa movement wakola ekintu ky'ekidomola nkyogerako. Let me tell you aba security bonna abakwata Bobi Wine nga bamukuba mbayita nfaana. Kitegeeza ki mu Luganda? Enfaana ky'ekintu ekitalina direction kibeerawo enfaana efeedinga ku ggwe nfaana buli wa poliisi yenna ajja okukwata Bobi Wine n'amukwata mu eyo ango eya violence nfaana tebikusibye ebintu bino byogera tebamanyira. Why? Let me tell you okimanyi nti no wa poliisi aba taligasa ya President Museveni ng'amba tosobola kuddira kubanga buli wojja okukwata Bobi Wine n'omukwata n'omukubairi n'omuwadde n'omusuuba n'omukola ki ezo bampaane kati okola bampaane olowooze President agenda kufuula RPC agenda kukomyawo mu Kampala kumbe oli nfaana ogenda kusanyawo government gy'oyagala okuwa obwa RPC. Why? Because you don't know what's going to happen after 2021. If you do that violence buli wa poliisi yenna ajja okukwata Bobi Wine mu kalunga mukanyuga n'amusamba n'amukola bitya nfaana. Kaye kati tubalabe nga mulwana Ashiba Kato kweno project gyakoze kubanga NRM muyina entalo nnyingi nnyo yino project yagagiyisa mu NRM esotuuka mu bantu oshege tetulenga mu mulwana kuba tulenga mwerwana ffe teterwana abeerwana be bali ba Bebe Cool kyovola kati Bebe Cool olaba nagenda neŋŋamba King Michael yajja namugamba Bebe Cool bambi todda ku political shows buli ogenda otuswaza kubanga political shows ziba reasoning capacity osobola okubanga kati Bebe Cool yakula musajja yenkana kati nga yisima mu myaka naye kakati nga reasoning capacity kati nnyiriru
reasoning capacity ke n'obwongo bwa Bebe Cool nga bwenkananga akaweke ka kalidali nga omutwala ku political shows kanamboza ate tekajja muvuma kajja mufukira bufukizi ye Bebe Cool kuba kati Bebe Cool kati waliwo lumwe nali mulaba abadde ali mugaba t-shirt ng'afukamira era abantu batwale t-shirt omanyika kata kyakola ssente ali mu bya ssente bwagala solo zigabira obwerere kata Ashbaga wuno yakoze ebyobwerere tulidde conference tuli ku hoteli talina budget ya Gambi yabatwalira bonna ne benzezonza mwerwana nnyo kwa recent twalabye Isima ng'alwana ne full figure era bintu bya ena babadde bonna beetwala bonna kasita bantu bakulu oli ne eno Isima muzeeyi Isima nno asobola kuba asala full figure okimanyi oli serious Isima tagete myaka 7 mu kiikyo nga nkaaga mu gye nteri muntu wa Bulaya ayogera myaka gye mituufu kubanga balinga basambi ba mipiira tebasobola kati Isima oba ofaanana bwotyo ngo waliwo Sweden kati olwo singa yali Uganda singa enkanyanya zonna zagobuzi negundi zagobuzi agambye gundi ye bagitata citizenship ye Sweden agitunda lwaki tojigula nove Uganda n'ogenda Sweden Sweden Isima alimba naawe talina ku passport ya Sweden alina zino nange kati lwabayo bakuwa permanent residence kakati nze namugamba ne mukube ya Denmark manya wakana nnyo nenjimukuba he doesn't have that passport but abantu agitunda why don't you buy it nojikabira abantu ngani agula ebye gwe Isima asobola okuguza ekintu kya kifere Isima asobola okuguza empapulanga za NASA nga zaawo nekaite tukulabye mu campaign by the train nenga they are given a lot of money strategic level that is 1 2 so lagenda mwako kavuyo nga muvuma abantu nga muwandika posting eza Bebe Cool inze wisdom ngontwala mu ebyo tosobola gotolaba ne gotolaba akasajja kemagerako kalese power tukogereka akasajja mwaka kwatamu wenyino lunako lumu anti abakakwata ziri enfaana enfaana ziri ezagala bampani Bebe Cool nava nayogera ati munako bili kankubuze Smith oli wakabi mawule okusiba kwata Bebe Cool I mean kwata Bob Wine Bebe Fool isimanyi lwachajja nnyo mugundiza okwata si chali wange Bebe Fool I can't be a fool okwata Bob Wine ennaku bbiri kyamukoledde oba nedda Bob Wine kyamukoledde kati yatandise Western region mwagamba talinayo bantu olaba etteeke gye yabakubye ekyenjojo ate ekyenjojo manyi kye bakoze bamututte mayiro 2 okuva mu city center otegedde bona bakankana empale baagala kwefukira amagezi ne bagagaana nze nabagamba singa nali president wa Uganda Bob Wine nandibadde mu babubikalu. Is that free and fair? Kati goyo musajja omukolere ki goba gwe kaye amagezi go wa president nze sinze president singo ba the president nze singa nze mba the president we gwanga Bob Wine nandibadde mu babubikalu. Where does this leave SK Mbuga, Bebe Cool, full figure Isima? SK Mbuga nawulidde mbwa ali yanoonya nenga Mbuga ino kuwa kamotoka ne omuvuma Mbuga nawe motoka yawa Mbuga gwaliko nze wagenda yo ne bajjo mukusooka kajje Mbuga akole kyayagala okukola nze bangambye Mbuga nensirika bwende nga Mbuga anti kati omanyi kyebayita rivalry kabanga Isima bagenda ne babawa abakuumi jet special force nga abakuuma nekyalina okumanya ne Brian White yaliko n'abSFC nga bamukuuma gende mubuuze kaye wisdom wano ofunira wa kasente kaluwa mukine ekintu kino sina kasente nze mpagira oli kato byaleese kubanga aleese message egezaako okubuulira eddembe era kati lwakuba nkade temugikube mafia tebagikube abenaalemo bamanyi olaba kakyakoze wano bagenda naye munoonya ku byayogedde ebyo kati kyekyagirisa mmondo kasawaana ennyo Bob Wine kukufa kwayiga yenna yakendedde n'ekiro olubuto lugenda kuggwako kati katebe byayogedde nemmondo by the way kyomukyaliddeko uwa ewuwe ewaka bamutadde mondo njamukubirako ndabe naye kati omusajja yenna akankana mondo yetalabanga kukomera ebyabitulekere bamafia bakuba ekintu kino ogenda kirwanirira njagala abantu assurance ogiwa abantu bamafia abanakuba kino nja kuvaayo nkirwanirire kale katukwagaliza ebibuuzo ebirungi abantu bagambe nti wasomye bannange olunaku lwaleero batutaddeko ku UPRS ndi board director wa UPRS batutaddeko mu kitiiki twagala byatubuzabuza board director batuula waggulu wa company bati bebasalawo ekyo kimu ekyokubiri kakati ndi mukola papers era akawungeezi bana wisdom ndi mugezi can you imagine ndi mukola final papers zange ez'omwaka guno kyovula ebyo anti bakutikira dde
nja bayita kale tukwagala nnyo watso wadde Kaye Wisdom nkola ne Sir Lawrence ku kamera Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo omukwata abala bali ku byabwe eyakulanywa amata omutali mazzi n'esseriraaka twaveeyo lwengo ne tufuuka abagaana introduction njimazi saagala kudda mu byabaganda bange boogedde but I want to appreciate mukulu Kato nga mukulu wange Isima kyagambye nti ffe twebima n'Isima olaba ndi mukwogereza ddoliini oyo mujja kumbuzi naye kagangumiikiriza oluusi musika eryo mufumamuko ategeere naye bwe tujja nga waliwo koozi eriwo twegatta ne tujja on one cause sebo nzengo tumukubirako engaleza kubanga kakati waliwo abantu abalina ssente nyingi nnyo mu NRM nze bye bantabula obwongo alina ssente nyingi nnyo naye kati tasobola naziteeka ku discourse kuba dise campaign Isima ayogedde ekintu nti abantu bakubalage nnyo President Museveni n'ebipande bye ne t-shirt kuliko omutwe gwe omutono n'omunene na buli kimu okuliko enviri n'obutaliiko but we wanted a message nakozeeko ku live emu ne ngamba bwenti nti bannange waliwo omukulu omu atambula ate no wakali mu sitayiro ye agenda n'ayogera statement z'ayogera eno tetunnafunayo muntu aziddamu ku statement z'akola naye neebaza Katonda nti Katonda bwe nyambala t-shirt egamba nti we stand for peace omuntu aba akitegedde ne zino zonna nga mukola ki nga bwe muziraba naawe tusigenda kudda mu bino ebyabano nina ebintu biri bye ngenda okutambulirako nze muzeeyi wange ali medical doctor nayingira mu balakisi emubende nga tusula mu officers mess bonna abaana abaali ababakungu babatwalako mu training by that time kitengezaako kugamba badde negayirira nnyo abantu abali mu security waliwo kye bayita legacy nze mmanyi oba tutwainingira nga tuli baana bato nze wenzijja okukwata ono nga nazza okukwata ono nsobola omulyawo nga mwe temutegedde ate si bwe muba mukwata abo abantu musobola okubeetoolola ne mubatwala bwe muti nga tekirabise nnyo ng'ekisasamaza kubanga okisasamaza tekyonoona gwakutta omuntu naye kikola damage ku Uganda kubanga wali abantu ababitambuza akwata kakiripu kamu n'akasalamu awo nga ebirala byonna birese ne bitambula mbeegayiridde I know you are my colleague but nze nsobola okyogera nze mumanyi I just speak bw'oba oli mu security mbeegayiridde n'obuwembeefu nandifukamidde when you are arresting as you are arresting people mukikole kindly nga tekisasamaza kubanga abakola amawulire bo bajja kukwata ekyo oli waagala mulete bakanyama we balinze mugambe ffe twakolako ku training oli mulyewo kati okulyawo no Dr. Tamale musobola omulyawo wano n'atagamba wi nga tasobola kikola ki kyogera nekitakola ki kubanga onookikola obubi abantu bajja kujja mu kakiripa katukole bubi kageneze ku muzeeyi wange ate kamukole bubi kubanga byonna ebikolebwa binenyeza ku ye kati ekyo mbeegayiridde ku ekyo kyekindeseza kiri nti nze akyogera I know what it means by when I talk about the security kakati ekirala be bavubuka abaffe banaine kambabuulire mwe abali wano kirabika mwe temuva mu ghetto nze nva mu ghetto eri bwayise mu kakugube abavubuka mmwe abaghetto bannange baghetto bannange badde mbeegayiridde bano abaana bano abali wano mulwakuba temubalaba bano bavaako mu bino ebifo tebakubayo na tiyagasi kakati ono olwesipasita eri gyalwera tebasobola kubayo tiyagasi oli omwana anyiri oli doliini oba abeera kololo eyo natebanga nayo tiyagasi kakati ffe bavubuka mmwe baghetto bannange mbeegayidde n'obwombeefu bungi ngenda kukosa statement ya kojja wange Medi Nsereko agamba bwati gumiikiriza gavumenti eriko gy'oyagala ekole ki ekusange mbadde nkwegayiridde gumiikiriza gavumenti eriko gy'oyagala ekusange bano naye kino kakyogere bweru mwe banaye kambabule bavubuka bannange bano bakyali bali so determined kye bayita political science kwata obuyinza bunyweze pwiza ani yasoma oluzungu wali Isima kwata obuyinza bakyogera ta mu luzungu bw'obeera n'obuyinza mweno temunakubaako na buyinza bw'obeera n'obuyinza olina kufuba okulaba obukuumi otya bano bakyali okumanya beetegeka okukuuma obuyinza basobola okukola n'ekintu kubanga era naawe gwewagira wanajja mu buyinza naye ajja bukuba si ekyo Isima nga tayagala butta nkwegayiridde kuuma emirembe gavumenti gy'oyagala ekusange ng'oli mulamu ekkololo teriiyo muntu yafudde banaye buziga waliyo ebuziga yafudde teriiyo muyenga muntu yafudde si be bazaala akaana akamu ne mwana gwe wakoze press conference eno press conference
obeera mu otunula eno olaba balungi otunula eno olaba bantu batungi ngenda kukomawo mbadde ngamba kigambye olwayo kyogere obadde oyogera byabapasita simanyi yagagenda mu ebyo byonna twebaza kati okola press conference zobeeramu nga bonna abantu batukubadde naye mwebale bane butatukubaza mbadde mbagamba banayekamba buulire teriiyo muntu w'ebbunga gwe bakubye tiagaasi nze natulya Royal College ebbunga eri nga tesobola nakutuukayo teriyo na police post mbadde mbeegayiridde bavubuka mmwe nga bwe muva mu ghetto nga bwe tuva mu ghetto tolumba muntu akutte mundu tolumba muntu muganda wange akutte mundu bano bakyalidde walabe kakati tutandise okufunayo abantu abenkana nga isima bajjese okumanya gwe obuyinza bwagalwa nze bakamala okunteeka ku UPRS bodi ya UPRS bandayizza simanyibityabitya bogedde oluzungu lungi nempuliramuko ku pawa etonotono netebereza abasajja okwekalakasa kwate kutono walabe bavudde ku cupa n'ebitanda ne bajja boogera gwe ngamba gwe gayi wange wa ghetto ne bajja sajja wamulabe nga ava ku cupa ng'ayogera bwati we shall do what and they are so serious siwagira violence sigiwagira nako mwabala video zange muzimanyi nze nnenya ne bempagira nze nakaanako ne President Museveni one on one ne tukaana ne tumanya ne tutakaana on one issue kwegayiridde don't kukana with these people ng'okwata amayinja kubanga nawe onojja mu buyinza isimasolo okunjulira naffe tunakuwaamu obuyinza gwatasobola otusalako emitwe ebyaddala nze nkubuulira amazima kubanga gwe tomanyi kyebayita pawa waliwo omusumba omwo nebeyadayogera kuby abasumba bamuyita Pastor John Bunju yagamba bwati nga sinaba kutambulako waliwo abantu bayimukanga nga boogera byali semina y'aba business people ne bayuzi kakati nga abantu bali mu kunenya abo bagenda Bulaaya ne balemerayo ne bagenda mu America nakola statement emu nesigala mu mutwe gwange yagamba toyogeranga ku kintu kyotoli bw'oligenda mu America gwe n'okomawo wano ojja kuba n'obuyinza obwogera ku bagenda mu America ne basigalayo otegedde gwe nga tonnafuna buyinza bano ababuyina bagenda empola nkusaba busabi nze ndi muganda wammwe banaye mbabuulira si kubanga nti mpagira muzeeyi nti ndi kidomola mumanyi mwe abatera okumpulira naye nkugamba the reality bw'oba tonnafuna ku buyinza bano bakyali ababuyina sooka obeesonyiwe balabe bulabi nga firimu okitegedde ekyokubiri banayegamba buulire waliwo abantu abamu lwapakale tubinyonyo mu bibuga waliwo abantu abamu ffe tunoonya akalulu otuukeeyo mu byalo ebimu ng'akalulu ka muzeeyi muganda wange bakita batya oseereza mu bigenda mu gganga kaamu nnyo those people nga byoyogera tebabitegeera bulungi osegedde banaye mbabuulira isima gwavudde af country mbadde nkusaba osobola okuba wano ogamba ekintu tukitwala kiikyo kigenda kikirira kyambuka naye nga tekinaba kwambuka nkwegayiridde sooka okukakkana osobola okugamba omusajja asijja kuddaanga agambe kiikyo tukitwala kiikyo nawe olabe nga tukitwala naye nga tukitwalira wano katwe ngeri tekinabaako kyabadde nga bali abasajja isima nga wayogedde nti no yalabyeko kubadduka nga ye n'omunyumiza otya tojja kukola kyate nga they have the numbers so mbegayiridde malirize bwetyo keep peace keep the peace tolumba muntu alina mundu tolumba muntu alina buyinza kubanga gwe tomanyi kye bayita buyinza mwebale nnyo mwebale